Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sanyusa balaba ku mumbejja wa Yesu, Lift Up Your Faith Altar. Amannya n'eddoboozi yenze omumbejja wa Yesu Enikesemu. Mwasuze mutya era mwasibye mutya? Kansubire nti nno ffenna tuli bulungi. Weewaawo akaseera wonoowulirira obubaka buno oba zina basala mmeka, nkubuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Afiiriddwa, nsaba Mukama akunyegere ekiwundu ekyo mu nze. Sisobola era siina kye nsobola kwogera nekikukakkanya, naye nsaba Mukama ayimirire wamu naawe mu mbeera eyo gy'oyitamu mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Omulwadde, tuva wano, yimusa bwimusa kukkirizako ng'owonye embeera yonna gy'oyitamu. Olina ekibuuzo kye weebuuza, yimusa okukkirizako, ogenda kufuna answer mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Yes, olunaku olwaleero lwa Friday. Yes, olunaku lwaffe lwaba asolaze bankuba kyeyo. Leero okusaba kwaffe, kowola munno, olinayo munno gwolina, musheyaringireko, muyite. Mukama ajja kunkolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Omupya yakatwetattako, nkusaba n'obwowembefu, mukwano, laba obubaka buno, likinga, commentinga, sheyaringirako omulala. Mukama ajja kunkolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Kale kati kowola omwoyo omutukuvu, tetugenda mala budde bungi kubanga kitwetaaga, tukyetaaga mu linnya lya Yesu Kristo. Omwoyo wa Mukama, daddy wange, tukwaniriza taata, tukwaniriza omufuzi waffe, tukukowoola. Muffe tetulina magezi. Nze ng'omumbejja wa Yesu ndi mukutu bukutu, nsaba onkozese. Mukwano, wonna wentambudde obubi wamu noyagenda owuli ekigambo kyo, tusaasira, osonyiwa, kubanga agamba ekigambo kyo tekituula wali kibi. Naaza n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Weebale omwoyo omutukuvu, weebale nti otuuse. Omwoyo wa Mukama, kulembera mu buli kyetugenda okwogera mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Yes, olunaku olwaleero tugenda kusoma mu kitabo kyaffe bakiyita Abebraniya oba Hebrews mu Luzungu. Halleluya! Essuula yakuna, olunyiriri olw'e12. Nkuba kyeyo yonna gy'oli, nsaba otega okutu owulire ebigambo bino, kuba olwaleero Mukama ayogera naffe, ayogera ne bankuba kyeyo. Bingi bye tubadde tuyitamu, bingi ebibadde bitukosa, bingi ebibadde bitunyiga mu mitima, naye nga twebuuza ekyokukola tetukiyina. Kale olwaleero ye answer yaffe mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Olunyiriri lwaffe olw'e12 lugamba, "Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu." Halleluya! Ekigambo kya Mukama Katonda kiramu. Sinze njogedde, kiri mu Beeburaniya. Naye ntweyongereyo, "Era kikozi, era kisala okusinga obu buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri." Ekigambo kya Mukama kikozi. Muganda wange, olina embeera gy'obadde oyitamu, naye ng'onoonya Mukama waagenda okuyambira nga teweebwebuuzaawo, naye ekigambo kye kikozi. Kitegeeza buli kye yawandiika mu Bayibuli muno kisobola okukununula gwe nga nkuba kyeyo, kisobola okulwanira olutalo nga tolwanyisizza mubiri. Halleluya! Yes, nga tweyongerayo, "Era kiyitamu n'okwawula, kiyitamu n'okwawula nekyawula obulamu n'omwoyo." Haleluya! Kiyitamu n'okwawula nekyawula obulamu n'omwoyo. Muganda wange, olina embeera gy'oyitamu, naye ng'ogyebuuza, "Ngirwanyeemu ntya?" Ekigambo kyamu kama kiyitamu nekyawula n'omwoyo, obulamu n'omwoyo. Haleluya! "N'ennyingo n'obusomyo, era kyangu, era Kyangu okuwulira n'okulowooza n'okufumiitiriza okw'omutima. Haleluya! Byonna bye tulowoozaako, byonna bye tufumiitirizaako, Mukama emitima gyaffe agiina. Nga tonnakola kintu ggwe mukuba kyeyo muganda wange, nga tonnaba kufumintiriza ku ki ky'ogenda kukola, sooka olowooze ku Mukama Katonda wo. Kino kye ŋŋenda okukola kigenda mu kunnyamba, kino kye ŋŋenda okukola kigenda kuntaasa. Haleluya! Bankuba kyeyo twesuulirayo ogwa naggamba ne tutasooka na kuyimirirako mu maaso ga Mukama ne tugenda okukola, naye nga okulembeddwa omubi Sitaani. Ekigambo kya Mukama kikozi. Bw'aba yagamba nti aliwa emikisa emirimu gy'emikono gyaffe, kitegeeza buli mulimu gwe tunaakolanga ne gwe bayita omuzibu yagenda mukyusa. Twalayo akadde ogambe Mukama nti, Mukama, olunaku olwaleero Mukama wange muzibu nnyo, Mukama wange mukodo. Naye ate gwe wagamba nti oligamba abakodo abadoka abakodo banaatugabira. Olunaku olwaleero fumintiriza muganda wange ku kigambo kya Mukama. Funa ebyokulwanyisa byonga bibiri bikulwanire ng'okola. Totya mubi, tomuwa gaapu, leka Katonda akulwanire. Tulaba nga abaana ba Isirayiri baali bali mu lugendo olugenda, naye nga balaba ennyanja ejjudde emyufu, bebuuza bagenda yitawa. Yagamba muyimirire, nze mbalwanire. So baganda bange, kitwale nti yeggwe omwana wa Isirayiri agenze ku kyeyo okunoonya ekikumi. Yatusuubiza nagamba alitutambuza amawanga era netugalya. Yes, kitwale nti yeggwe essaawa eno yagenza okunoonya ekikumi, naye nga ansa yo Mukama Katonda yagenda ogikuwa, kuba toyina magezi nga ggwe gasobola kwetwala ku kyeyo okuleka Katonda waffe yatutwala. Katonda waffe yatutambuza, yatukomyawo. Oli mulwadde, mukowoole. Oli mu busibe, muyite. Osobeddwa, Mukama wo muyombi, muyite omugambe, Mukama nkole ntya? Katonda waffe agenda kwogera. Atugambye ekigambo kye kya buugi bubiri, kisala n'okusinga ekitala ekisala ngeki kisala ewuwo muganda wange n'ewange. Tuyimuse okukkiriza kwaffe nti abaana bankuba kyeyo tulina okubotola. Tulekerawo okweragulirako ebibi, tulekerawo okweteekako obunafu. Sente yankuba kyeyo tenywera, yes, naye esobola okukola ekintu kyonna ky'owulira ky'oyagala ku lwa Katonda. Kale yimusa emmemeyo olwaleero, mukowoole ku lweyo embeera gy'oyitamu. Nze ng'omumbejja wa Yesu sigimanyi, wabula ggwe ogimanyi. Nga bw'ogimanyi nti essaawa eno mulaajanira omugambe, Mukama, olwaleero, olwaleero nsaba kunyanukula, olwaleero nkwetaaga, olwaleero yogera. Oh, tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go. Oh, tuzze tukunoonya, tuli mu maaso go. Mufe mulimu abalwadde, tuli mu maaso go Taata, tuli mu maaso go. Yeggwe ansa, tuzze tukunoonya, tuli mu maaso go. Mufe mulimu be bama ebyokulya, tuli mu maaso go Yesu, tuli maaso go Tata, tugabirire, tuzze tukunoonya. Tuli mu maaso g'omufe mulimu abafiiriddwa sente nyingi, tuli mu maaso go Yesu, tuli mu maaso go. Wambatira emitima gyaffe, tuzze tukunoonya, tuli mu maaso g'omufe mulimu abalina ebibuzo bingi. maaso go taata, tuli mu maaso go. Fuuka answer, tuzze tukunoonya. Tuli mu maaso go taata wange, tukunoonya. Emitima gyaffe gitwetaaga taata, tukunoonya. Yesu, tuli mu maaso go. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, tuze mu maaso g'omukwano Yesu nga bankuba kyeyo. Mukama, tujja mulungi wange nga tukukoowoola. Omwoyo wa Mukama, tetumanyi kusaba, tusaba bubi, twogera bubi taata, kabaka wabakabaka. Naye gwe omusumba omulungi, tukwaniriza empologoma ya Yuda, tukwaniriza kikolo kya Yese. Jangu otuwolereza, omuwolereza waffe. Watusuubiza, watusuubizibwa taata. Yatugamba nti ngenze, naye mbalekedde omubeezi oyo anaabakabira, Abba Father. Mu kaseera kano kyova olaba tukoowoola omwoyo wa Mukama ojja omabire. Mukwano, tuze gy'oli kitange. Tusooka okwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu. Nkwebaza ku lwa buli nkuba kyeyo gyali Mukama. Nkwebaza ku lw'obugabirizi bw'omutaddeko. Bangi tebalina kyakulya, naye oyimirira wamu nabo Mukama. Ago gaba maanyi go mukwano Yesu. Senga si ggwe taata, abasinga senga bafu, naye ku lw'ekisa kyo Mukama taata, tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu. Tukwebaza ku lwabo b'olongoosezza ne badda engulu ne bawona. Tukwebaza mukwano Yesu ku abo ababadde abalwadde n'obawonya. Mukwano Yesu, webale. Tukwebaza ku lwabo ababadde basobeddwa n'ofuuka answer yaabwe. Tukwebaza ku lwabo ababadde bakaaba n'obasangula amaziga. Tukwebaza ku lwabo b'omazisizzaako contract. Mukama, olinakola emyaka 8 n'omumazisaako. Mukwano Yesu, weebale. Katonda omulungi asobozesa buli si kinoomu n'omusobozesa from day one okutuuka ku ssaawa eyo gy'aba aliko. Mukama, tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Mukama, abamu balina abaana babaleka Mukama, nga tewali maama, tewali mukwano ayinza fuuka mukwano gwabwe, n'oyimirira wamu nabo kitange Yesu, n'olabirira ezzadde lyaffe Mukama, n'olabirira emiŋŋanda zaffe, bamaama, bataata. Weebale omusumba omulungi, weebale daddy wange ssebo. Ogulumizibwa okusinga ekirala kyonna, gulumizibwa mu ggwanga lyaffe Mukama, gulumizibwa mu bantu bakyeyo taata. Tewali ayina magezi, tewali ayina maanyi Mukama gerinnyisa nnyonyi oba gatambula amawanga, naye gwe Katonda ow'amaanyi, mukwano gw'abangi taata, atasekererwa, atajeregebwa. Obeerawo mukwano gwange, oyimirira ku lwoyo nkuba kyeyo tata. Tujja maaso go Mukama. Olumu tukola ensobi nnyingi tata. Watugamba ekibi kyaffe n'ekinaabanga kitwakadde nga bandera emyufu, onootunaza n'otutukuza. Naye mukwano, tetusobola leka kibi nga bankuba kyeyo. Olumu batuma emmere ne tutoola ebintu byabwe Mukama, mu makubo amakampama amapampanye, nga tweyiyiriza ffe nga ffe Mukama, ne tubba Mukama taata. Naye olwaleero tusaba otunaze n'omusaayi gwo, otusaasire mukwano gwange, ogabirire we tubadde tukola emize emibi. Mukwano Yesu, saasira, onaze n'omusaayi gwo taata, ku lw'omukyalo oyo abadde yeemulugunya, ku lw'omwami oyo abadde abuuza answers. Mukama taata, yanukula mukwano gwange. Tukwetaaga nga bankuba kyeyo mukwano, buli omu mu mawanga gyali Mukama. Naaza waabadde otambula obubi, kubanga wagamba totuula wali kibi. Tunaatuuka tutya ku namulondo yo daddy, nga tujjudde enkwagulo, tujjudde omusaayi, efitina, enge, obujja, obukyayi, emputu, ne bwetugamba tetuwulira? Naaza n'omusaayi gwo. Webale Yesu, webale nti okikoze tata. Tujja maaso go mukwano. Watugamba tuteese ffenna taata, si ffe twayogera, ate nga otugambye ekigambo kyo kyakitala kya bwogi. Kitegeeza oba agamba nti mujje tuteese ffenna, oba olinawo okuteesa Mukama taata nga bankuba kyeyo. Mukwano, tuze gy'oli daddy wange, tuze kuteesa naawe. Waliwo abalwadde Mukama, yimirira ku lwa buli ssekinoomu taata wange. Okubeera ku mawanga Mukama, ng'oli mulwadde naye nga n'eddagala toyina, bakuwadde Panado Mukama. Yimirira ku lw'oyo nkuba kyeyo omulwadde essaawa eno ali ku kitanda anoonya ssente ezimugjayo. Yesu, tukwetaaga gwe mukwano gwaffe, gwe dokita w'abadokita Mukama, gwateesa n'abo abakambwe ne bafuuka abangu. Mukwano Yesu, osobola, tewali kikulema. Kula omukyalo oyo Mukama taata alina endwadde naye ng'ataakola nayo Mukama. Abaana balumwa emigongo, balumwa ebifuba Mukama, yimirira ku lwa buli nkuba kyeyo Mukama. Abalala Mukama taata bakomawo mu mawanga nga baddayo Mukama, naye nga pasipooti zifuuse ekizibu. Mukama yimirira, yimirira Katonda omulamu, ofuuka ekyokuddamu eri omwami oyo, fuuka ekyokuddamu mukwano gwange omusanyuse Mukama. Kuba kuba weritali Mukama taata asobeddwa. Yimirira, yimirira Katonda wange, nkulabyeko ng'okola ebyekisa. Yimirira mukwano Yesu taata, nkukowoola ku lwa buli nkuba kyeyo Mukama. Abalala bamazeeko kontrakiti naye nga buli kye balinnyira ennyonyi okukola tewali kye bakoze, nga basindise sente zaabwe omudidi ne guliibwa. Essaawa eno yeggwe looya, yimirira ku lw'omukyalo oyo n'omwami oyo Mukama aliiriddwa sente ye Mukama nga talina kyakuddibwamu. Yimirira taata, tukwetaaga. Yimirira ku lwa economy ya Uganda Mukama. Nkuba kyeyakola nga sente ze nga teziyita buyisi, tezibulira bubulizi mu mabanka Mukama. Kola ebyekisa ku lw'ensi yaffe Mukama, teekawo emirembe mu nsi yaffe Mukama, linnyisa value sente yaffe Mukama. Osobola Katonda omulamu, osobola mukwano gw'abangi. Ku lwabo Mukama taata abatafuna kyakulya, wetusuubiza n'ogamba nti nno Mukama taata oligabirira ekyokulya, ekyokunywa, ekyokwambala. Mukama, gabirira ku lw'omukyalo oyo, gabirira ku lw'omwami oyo anoonya n'omulimu gubuze. Abalala bali kuziwa ofiisi Mukama, tebalina mirimu Mukama, bakulaajanira gwe Katonda omulamu. Taata, fuuka answer yaabwe, fuuka ekyokuddamu kyabwe, fuuka eddaala lyabwe Mukama. Leka emiranga egibadde ku bankuba kyeyo, okutulugunyizibwa okubaddewo Mukama, kukoma olunaku olwaleero, kukoma essebo wange. Leetawo ekyobumu wakati w'abankuba kyeyo n'abakozesa, abakozi n'abakozesa Mukama. Yamba, yamba mukwano gy'abangi mukwano taata, osasule mukwano gwange. Abamu tebasasulwa Mukama, abamu bali azaamanyizibwa, abamu bamazeeko zi contract naye ng'okudda ewaka kuganye. Mukwano, lwana entalo. Abalala banoonya mirimu Mukama, bali ku kaliwali, tebalina mpapula. Nfuuka looya waabwe, kuba kuba watali kubo. Webale omwoyo wa Mukama, webale daddy wange nti oyanukudde okusaba kwaffe, webale gwaddamu okusaba taata. Ezo zonna backfire ezikomawo nga tukutte ku byamagero byaffe, tukowoola omuliro gw'eggulu okwokya buli muzimu, buli mayembe ebirondoola okuva ewaffe nga bigenda bitulondoola ku mirimu. Olwaleero tubizikiriza mu linnya lya muganda wange. Zikiriza birinnyeko, bikowoolera omuliro gwa Yesu. Katonda waffe ye Katonda muliro, ayokya ebitubadde bituliŋŋanyiza, ebireetawo obukubagano wakati w'abakama abo n'emirimu gyo. Olwaleero tubikumako mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ebibadde bitwala ssente zo byonna olwaleero tubizikiriza. Ebibadde bitya abaana baffe okulwala, abalwadde basekoseeyo, byonna tubiteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Webala omwoyo wa Mukama, webala omusumba omunitatatewo nga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tuyita omuliro gwetwetolole mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu, webale Kabaka wabakabaka. Tete watugambayo tujjanga gyoli, musabe nga bwe mute. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe yaffe ya leero, sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonoona, totutwala mukemebwa, naye kyokola eri omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa biyo emirembe n'emirembe. Amina. Taata, obwakabaka obutambulire ku buli nkuba kyeyo Mukama, abakomawo okudda e Uganda, obwakabaka bwali bwe babufuga, abali mu nsi z'ebweru. Mukama, yimirira mu linnya erya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu ky'Omwoyo Omutuukirivu eri naffe ffenna n'eri abooluganda banne emirembe ekitaggwaawo. Amiina. Webale Omwoyo Omutukuvu, webale omusumba omulungi. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano. Mwenna abanneegaseeko, mbagaliza olunaku olulungi. Teweerabira, mukwano gwange, kyeyalingerako muno, mucommentinge, mulikinge, teweerabira kusubscribinga. Sigadde nze Omumbejja wa Yesu enekesemu kulwobuweereza. Mumbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Mbaagala nnyo, naye Mukama yasinga okutwagala. Siina kyensobola bawa. Mwebale. Shalom, shalom, shalom. Ndawo ebiwonvu, kankuleko ofuge, ofuge tata, taata wange, nkuyita ye ofuge sebo, katukuleko ofuge, katukuleko ofuge mu